Eŋŋombo egamba nti we are forcing things, ng'eŋŋombo eno ekozesebwa nnyo abantu nga yakwagadde nga gwe tomufaako wabula n'asalawo kwesibako. Kati nno ye mukulu Dr. Jose Chameleone olw'ensonga nti omukulu ono kambireete ensonga ze ne Bobi Wine zikyalanda. Gwe yonna gy'osinziira okuba nga weekumidde ku mukutu tugamba bugambi gw'omupya subscribinga onyige n'akade osobole okuba nga update zonna ozifuna bulungi nnyo era nga n'essaawa zino mba nnyingiddewo n'okuba nti nkuwa amawulire abantu baffe Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain yonna gye musinziira tubagamba muli big nnyo. Yes, fena tumanyi ensonga za Dr. Jose Chameleone n'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine oba muyite principal wa National Unity Platform. Olunaku lw'eggulo nkwadde story emu nga Chameleone ng'omuntu yasazeewo n'agamba nedda Bobi Wine oba agenda kukola atya, nze sinava mu National Unity Platform, ye tannagivaamu. Era n'olunaku olwaleero omukulu Chameleone ng'ayogerako n'egimu ku mikwano gye abantu batera obbeera nabo. Omanyi ye musajja asinga obbeera n'abantu ayinza obba ne squad ey'abantu nga 20 nga bonna bali awo bamwetoolodde. So omukulu Dr. Jose Chameleone yagambye nti amaanyi Bobi Wine ye gayina gomangi oba gayite amasannyalaze olw'ensonga nti okola ogezaako okukola impact oba ekintu ekiri against him oyinza okwekanga ng'ate muganda wange kikuliiriddeyo. N'agamba nti ensonga y'okuba nti we bamuwa emmotoka yagenda n'ayogera ku nsonga ya Nuupu, naye ye ng'omuntu agamba kirabika yali out of excitement kwe kuleetawo ebyo ebintu mbu tabangako memba Nuupu oba agenda vaayo mu Nuupu addeyo mu Yero mbu era buli ssaawa ye nga Chameleone musajja wa Yero. N'agamba nti ebintu ng'ebyo emmotoka gye baamuwa excitement yali y'amaanyi okusinziira ku mbeera essaawa zino abayimbi b'e Uganda gye balimu. Ye nga ye bw'atyo yadde agezaako kinnyonnyola n'agamba nti naye ye ng'omuntu tavangako mu National Unity Platform. Ate n'avaayo n'agamba nti Bobi Wine ye nga yekyaliwe oba mukwano gwe. N'agamba ate nga ggwe omuntu w'otatereeza nkolaganayo na muntu nga Bobi Wine owulira oyinza okwekanga nga obbidde. Oyinza okwekanga nga obbidde. N'agamba nti kyovola anavaayo nga bakamuwa emmotoka pressure nga y'amaanyi abantu bamutaddeko akazito bamuwaaye bamuyita erinnya lye. Omukulu ono n'avaayo n'apostinga ng'alina akamotoka akatono kalimu kalogezaako okulaga embeera nti kiri baakimuwa naye ye life ye yeeno abantu babiveeko biri basobole okuba nga at least bamutegeera nga music legend, basobole okuba nga ebintu by'omupiininga olw'emmotoka basobole okuba nga babijjawo olw'ensonga nti ye nga ye ne Bobi Wine agamba nti Bobi Wine ayina enkolagana nnene nnyo naye yadde bino byonna byaliwo naye ye ng'omuntu agamba tasobola kwesonyiwaani Bobi Wine kubanga ayina impact gyakoze mu bulamu bwe especially mu politics omwo. So ebintu bingi nnyo naye ffe Chameleone twamumanyiira ebintu bye bino asiiba abyogera naye nga ye ng'omuntu yasazeewo alemere ku Bobi Wine agambe nti omukulu oyo paka nga at least ensonga zino azeesonyiye ng'afuuse nga bazzeewo nga bwe badde bali ng'akamotoka kano akabadde kabakyankalanya bakatadde ebbali naye ng'ate kyonna naye akimanyi kyava ku ye. Bano ba Toyota Kaguta abamuwa Range Rover ku bo teri yavaayo n'ayogera ku nsonga za politics nga teri yazitandika kujjako Chameleone yennyini yatandika obikola ki obitandika naye nga ayagala oteekawo yali excited ng'akyamusannyi olw'emmotoka kanaagala okukakasa abakulu abamuwadde ki amuwadde emmotoka eyo. N'avaayo n'agamba n'ekirala nti yalinamuko obulumi olw'ensonga nti Bobi Wine ono ye Chameleone bwe yalwala ng'ali mu ddwaliro Bobi Wine teyakola ki teyayitayoko yadde omubuuzaako yadde omulabako. N'agamba ekintu ekyo kyamuluma olw'ensonga nti yali amusuubira oyitayoko naye
omukulu teyayitayo. So ne Chameleone womuwulira oyinza owulira nga naye alina ensonga ze, naye ffe ku Projan Media updates zonna tuba tuzikuwa yadde kafulu kansumbuwamuko, naye at least amawulire tulina okugakuba paka yonna gye kiggweera. Likinga, commentinga, subscribing.